Obukiiko omuli ak'ekikula ky'abantu awamu n'akavunaanyizibwa ku by'amateeka mu kikolo gwanga olukulu bulaze nga obwagalayo ebbanga lya mwezi omulala mulamba okusobola okubeera nga bubaga ebbago eryetaagisa eddaala erigenda okuganyula bannayuganda bonna. Okusinza ku ssentebe w'akakiiko ak'ebyamateeka mu kikolo gwanga olukulu agamba nti ebbanga lye balina likyali ttono nnyo, wabula alaze nti baakuwandiikira omukubiza w'ekikolo gwanga olukulu ebbaluwa nga basaba babongereyo omwezi mulamba basobole okuŋŋaanya ebirowoozo okuva mu bannansi. Ffe bambi tubadde n'amateeka abiri, tubadde ne Sexual Offences Bill ate ne tubeera nali n'etteeka erya Marriage Bill. Kati tetusobodde kukikola mu bwangu era ngenda kusaba sipiika atwongereyo omwezi nga gumu tumalirize endowooza z'aba stakeholders. Bwe tunaaba tumaliriza endowooza z'aba stakeholders tugendeko ne mu field, tugendeko mu districts. Nga wiiki emu tugendeko mu districts tulabe abantu baffe abawansi balowooza batya. Sinakindi tutambuleko tugendeko ne Kenya. Kuba Kenya awo waliwo etteeka lino mulimu mu mateeka n'etteeka lye baleese Kenya waliwo etteeka lye baayisa nga lirimu ebintu ebyo. Tugende twebuzeeko abana Kenya batambudde batya. Mu mwezi gumu tube nga tufulumya report by say April report yaffe ejja kubeera eredde. Obukiiko buno buli mu kubaga bbago erikwata ku bufumbo era ng'olunaku olwaleero basinkanye abantu ba bulijjo awamu n'abakulembeze mu nzikiriza ez'enjawulo. Batandise n'omusomesa w'ebyamateeka Dr. Diana ng'ono alaze biki byalowooza ebyanteereddwa mu tteeka lino era ne biki byagamba nti bino byanyisanya okubeera nga birekebwa emabega. Ono abakiise bamusiimye nnyo olw'endowooza y'ey'enjawulo gy'abawadde. We need to look at our situation and see if our intention is to preserve marriages, then we should do that. And then when we have a provision where we say that you are going to have a monogamous marriage and you can convert it into a polygamous marriage, I think here what they are trying to chew is that you are married under the church, or you are married under civil, and then when you feel you have gotten 4 wives, now you can convert that marriage into a polygamous marriage, then you can take on as many as possible. Mu bwofu bwe bumu batusinkanye n'abamu ku basumba nga baadde bakulembeddwamu Reverend Titus Mugoya okuva mu The Word Palmenti Ministries nga bano bavuddeyo ne basaba nti mu bbago lino bakkirize abakkiriza mu Kristo bonna okubeera nga bafuna abakyala abasukka ku omu. 26.6% of Ugandans aged above 18 years are cohabiting. That is according to 2024 census report, page 30. There's no reason why we cannot recognize them as husband and wife when they consider themselves so. When the Baha'i and the Hindu, who make up less than 1.5% of Uganda's total population, can have their marriages recognized. Besides, in many churches, cohabiting members outnumber the married. Bano era basomye n'ebyawandiikibwa bye bagamba nti bitambulira mu bufu bwe bumu obw'ebya Katonda, kale nga n'olw'ensonga eyo singa basalawo okugoberera amateeka gano nga bwe galambikiddwa mu Bayibuli kijja bayambako mu kutambuza obufumbo obulungi. We have a king in Israel called Ahab. Ahab had just one wife, and the Bible says the worst king that Israel ever had is Ahab, who had one wife. Come to Samson, the great warrior. It is one wife that made him lose favor from God. You come to somebody in the New Testament called Ananias. He just had one wife that misled him and they stole. Abamu ku bakiise mu kikolo gwanga olukulu balaze endowooza ez'enjawulo ku birowoozo ebireeteddwa abasumba bano. The accounts, pre-Christian Europe, all accounts had polygamy. That's why even in present day Europe, they preach monogamy and practice polygamy in one way or the other, but in some confused form. So in the lifetime of a man, he will have 8-10 marriages, the New and the Old Testament. So that one makes the Bible a very complex document. The Bible is not a given and is not subject to a constant interpretation. Different individuals are interpreting the Bible differently. As you know, marriage is a contract with
the legal rights and all the responsibilities. Why would you want such a contract to be handled in a place which is not licensed? As you know, sometimes it will end in court. How do you challenge it if it was not registered? You did it where it was not licensed. Why are you suggesting the removal? Ssentebe w'akakiiko kano alaze engeri akakiiko gye katambudemu olunaku olwaleero era nabaki bye bazzaako olunaku olw'enkya. Mu ddiini ly'obukristaayo nti eryo eddiini terigamba nti omukyala anaabeeranga n'omwami omu yekka, omwami anaabeeranga n'omukyala omu yekka. Tuteekewo etteeka nti omusajja asobola okubeera n'abakyala bangi. Ensonga eyo ebadde mu komiti era tukyeyongera okugyekennenya ng'ababaka nga twetegereza Bayibuli yeegamba ki era Christian doctrine nti ekinusi ky'eddiini ly'obukristaayo kyo kigamba kitya. Tujja kubanga tweyongera okukyetegereza era njagala kugumya abantu bonna abali eyo tebakitya, tujja kweyongera okukitegereza. Yise Kigongo ku Lwa Channel 44 olweggulo.